ebinyumanga tu Mina ne mukakasene ne bafa kigwe maama katogola zeewa. Nduulidde naye ggwe ekiku ennaku zino simanyi abakazi abantu bali bakutwala jjaasi weetaaga Jasi kati abeera ne bali abakazi abakolamu alaba alowooza naye abo baali mu UK. Nyabo okyali kadama munnaffe. wewe Kereera. bambuziza nenze ne ngamba si, kale ennaku zino ndowooza nafunamu engeri giri siristede bwe jazz mina wamulabye bamuga olaba gwe jazz nnaki njala okulopera mu WhatsApp Bigi tonkomerera nze munno mama Katogo we tulutambuza sooka otuule gwe tusooke tulisese tuli teri yantwala wendi just mbaddemu bize bize obeera eri kiro ssaawa mwenda obeera ku layivu nze sipinaako buzibu nze mbeerawo nasirika Mina Jakwini yakoze vidiyo nga ayimiridde abaana bamuyise bombomu ne bamugamba abaana mu comment ne bamugamba mbw'onyuma otudde naye bw'oyimirira bitabuka Nuna network. Nuna. Sitina network. Are you sure? Network ya kweli. Network Nuna kweli. network. Nale chipare. Gwe. Iyo yetali iko kambale no kuteka mu. Gwe mwana gwe. Kutuse chifo yangu wa. Sigenda kuchichu usanjagala teka mu chaja lukoye. Bitandike. Gwe mwana gwe. Mbumina nyuma atude. Abana bano Abana sibangu. bamuise. Abaana bamuyisiza Bwatu mwekale kase. naye okumanya abaana ba wano banoonya lugambo na kuvuma muntu kubwereere ebbanga Mina lyamaze nga ali ku social media bulijjo tebamulaba nti mumpi talina figa Nanti Mina mukazi watu yeetega anoonya musajja kati nga anoonya musajja anti omusajja yamusuula e Uganda lwakubajjukira bali balinamu kiri nti tebaagala kwerabisa bano bateeke mu bubokisi bwa supweya